Obumenyi bw'amateeka mu Kyengera Town Council bweyongedde era abatuuze kati basula ku Tebuukye olwette mwerizeemu ate mu kitundu kyabwe. Mu mbeera eno enkya ya leero abatuuze Maya mu Kyengera Town Council bagudde ku mulambo gw'omuwala atannategeerekeka eyattiddwa mu bukambwe. Okusinziira ku batuuze, omuwala ono eyattiddwa kiteeberezebwa okuba nga yasoose kusobezebwako olunattibwa. Kyokka waliwo ebintu eby'enjawulo ebisangiddwa mu kifo kino ekiraga nti abatemu baasoose kulya na kunywa olwo ne batemula omuwala ono. Tugenze kukula ne batugamba mu kitundu kyaffe mu Maya wabuddemu akabenje. Balinse ng'omuwala ne bamusobyako ne bamala kumusobyako. Niba musaru bulagwe niba manyo bamutuka niba mulika mu kitoko niba genda. Omutuuze abadde agenda mu nnimiro yasoose okumulaba olwo n'atemya ku b'obuyinza ne poliisi. Nabanikiddwa mu nnimiro zange ne ntuuka awo nnyikanga omuntu nga bamutidde awo sate saasoose kutegeera nti ki mulamu oba mufu. Ekyekango kyabaddewo nzira mabega nindaba nimba wange mukyala kyeyamaanawo. Nimutegeeze songezo n'agamba kankuwe defense. Abatuuze b'ekitundu kino mbalaze obweraliikirivu olw'ettemu erikyasennye ensangi zino naddala ku baana ab'obuwala. Nkubiriza abaana abawala kugamba baleme nga genda na buli muntu gwe bakoze ekyo tebalabye kuba baagadde ebyamangu n'ebyamangu bibaviiramu kufa. Polisi mbadde ngisaba okutwongera okutuweereza obuyambi n'okuyingiriza abaana baffe tubabuulirire. Abakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwamu Meya w'ekitundu Mathias Mulumba wa Lukaga batuuse mu kifo kino okulaba ogubadde era basabye poliisi okukola okunoonyereza okumala okukwata abo abeetabye mu ttemu lino. Tubivumirira ebikolwa ebyo naye twegayirira abaana abawala ekyamazima bw'abanga ava mu banne ng'agenda mu bisifo ebikizikiza ebibbalibbali tegeeze banne nti ono antutte oba ŋŋenze wano kusinkana gundi basobole okuba nga tulwanyisa ebikolwa nga bino. Tukubiriza abantu baffe bannange mwongeremu okwerinda. Oba onootambula tegeezaako ku banno tintambulidde wano oba ntambulidde wano. Ne poliisi tugisaba bannange mukola naye ate twongeremu ku ki? Twongeremu ku maanyi. Sooka kuvumira kikolwa abakikoze nti mwakoze bubi nnyo nnyo era bwe muliba mufudde musaana kuziika ku jirikiti. Ne ntwala obubaka eri abawala nti mukendeeze over confidence. Obugumu obuyiseewo omuntu nga kkubidde essimu enogaabwa ekigaayi kyenkubidde waliwo kigaayi kyankinkubidde waliwo kigaayi kyenakudde ebintu ebigenda kuleeta emitawana mingi kati mu sipeesi ya mwezi gumu Kyengera Town Council basuliddemu abawala ba mirundi ebiri. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza ettemu lino era n'ategeeza nga poliisi bw'etandise okunoonyereza. Tugenda kukozesa ogezako nga tukozesa DNA okulondola ani ya muse naye okunoonyereza kukyagenda maaso kubanga amannya ge tetwamusanze n'ebiwandiko kati tumanyi ye yaani. Twagala kukubiriza abantu mulanga nti oba waliwo omuntu wo muwala ng'abuze badde tusaba ogende eri mu ggwanika kubanga omulambo gwe twakutute mu ggwanika. Oluvannyuma poliisi ejjewo omulambo n'egutwala mu ggwanika emulago okwekebejjebwa. Shafik Galiwango, BBS Refina, Gambuze. Kikolwa kya ttemu.